singa olugamba ku kyalo kuno asinga olugambo uyaze ate nga alumba namutebi kiki ye taata w'abaana weyingiza mu bibi takwata onze empisa w'olugambo jako ekikofiira ku mutwe sembera bwana bwani Sebuko Emmanuel oyina emyaka emeka n'emyaka 22 Sebuko weddiraki neddiramu Sebuko Emmanuel gwe Sebuko Emmanuel yes weddira musu yes omukulu w'ekika ky'omusu yaani omukulu w'ekika ky'omusu wabula swakulimba sibigo bya bulungi yemiyingo esama maokota yemiyingo esama emeokota mweddira musu akabbiro ki akabbiro sinza kulimba banange mpozi ab'omusu akabbiro mese akabbiro ki ani amanyi ku by'omusu akabbiro kayozi si kayozi akokambibeo lwandibadde otubuulira ebyekikakyo nawe otankana bitankana olugambo ku kyalo kuno gwolusinga ani gwe wakolako olugambo nakkiriza nti ddala olugambo walunkolera nazaala wange oba abalemye kaakati nazaala wo wamukolako olugambo ki nazaala wange namukolako olugambo lwakunsibisa nga nkwanye muwalawe esebo lwaki gwe wali ogenda nga tosasudde nga ffe wetuzze nange nayagala justin alemu omwana kati omwana ye waali esebo yaani eprocess Emmanuel wamuzaala esebo omukyala yaani omukyala yenna mbeeza norway muli naye esebo esawa yonna addayo mukomera eyewaddeko n'obujulizi addayo mukomera kaakati omukyala mukyali naye era omukyala nkyali naye yazze ku mukolo omukyala taliiwaliro alikakoma alikakoma esebo kati olugambo lwabuna ekyalo kyonna olugambo lwabuna ekyalo kyonna n'etawuni yona gye bankwatira ne bakkiriza nti olina olugambo bakkiriza nti nonna olugambo n'okwanakwana omugagga yagambye nti asinga olugambo tumuwe ensawo y'omuceere leeta ensawo y'omuceere tulage omulimu gwaffe gwe tukola yagambye asinga olugambo ku mukolo gwe kati bw'oba gw'osinga olugambo yesebo bakuwa ensawo y'omuceereyo yiyo kali lugambo kwata ensawo yo gyetikke kati omukolo guno ogenda gukolako lugambo ki omukolo guno ogenda gukolako lugambo muno gwanyumidde eddala abakuwulira bubi akati bwoba ogenda kugutambuliza ogenda kugukomyawa menya ebyalo kwogenda okugutambuliza ngenda kukomya kampala wakiso gayaza mukono mperere wakiso ngenda kutambuza buli kyero kyonna kyokyowuya mu ggwanga ng'otambuzaki atambuza lugambo mukolo gwabadde musufu ddala kyekisinza okunyumira ku mukolo guno kisinza okunyumira mukolo guno kabbya kale kasufu ddala n'abakole banyumidde eddala bakubira engalo ez'amaanyi okyayagala ecupa ya piya endala wekiri bakinsondere eki biya oyagala biya meka nasagade wawiki namba kwata nyongerayo kirabu anikisinzenga olugambo Amen. Era mulabye. Yo.